yonna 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 so amanyi gaffe gali mu bantu era kyova olaba kati saawa zino studio bazeetolooza poliisi n'amagye lwaki kubanga batya abantu abantu abo tebalina mayinja tebalina miku tebalina mundu naye si balina maloboozi gaabwe so bano abatufuga batya ekyo so amanyi gaffe ja kuddamu gigali mu bantu as a matter of fact Uganda constitution yaffe egamba amagye gajja kugonderanga obukulembeze obw'abasibiriya amateeka gaffe amagye gaffe gagawa ekifo kyago kati gwongamba uganda si amerika nze nkugamba njagala uganda ebiri nga amerika era nkugamba bwenfuuka president nyagifulanga amerika kati gwe tumpakanya kubazingenda okubeera president buza kigenda kubeera kitya kunyonyoli kigenda kubeera kitya amateeka gaffe gawa munnayuganda obuyinza sindi gawa amagye obuyinza no all power belongs to the people kekawairo akasooka mu constitution yaffe uganda wange mbadde nkubuuza tutuwana magufuli mu kisanja kimu amuvinze tanzania n'agijja mu bwavu n'agisa mu museveni ababeerayimba the middle income status tanzania weri magufuli musirikale Robert Kyagulanyi akoze ekintu ekitiisiza ddala omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Robert Kyagulanyi akoze ekintu ekitiisa omukulembeze. Robert Kyagulanyi olunaku olwaleero agenze ku Top TV. Akedde kugenda ku Top TV. Naye ng'era ogenda ku Top TV olabira ddala nti waliwo entiisa. Gavumenti eyamaje kubwayisa obwayise ku Top TV. Eyamaje ku Northern Bypass. Eyamajawo kutawo. Amaje polisi. Abamaje abamu babadde mu yunifomu zaabwe. Abalala nga bali mu kajo nga tebali mu yunifomu naye nga bali mu ngoye eza bulijjo. Abalala nga bambadde engoye za poliisi ebyambalo bya poliisi naye nga amagye agabadde awo kiragira ddala nti omuntu gwe babadde bakuuma muntu omunene muntu maybe babadde bakuuma pulezidenti balagidde ddala nti omuntu gwe bakuuma muntu atiisa muntu w'amaanyi Robert Kyagulanyi ng'abadde mu Top TV ng'abadde ku Top TV ng'olabira ddala waliwo obunkenke. Obunkenke obubaddewo abantu abasirikale ababaddewo nga beetoolodde buli wamu okuviira ddala e Makerere ng'okudda eno wansi bwayise nga wonna wajjudde abasirikale. Okuvira ddala ku Top TV oluguudo lwonna nga wonna kuliko abapoliisi bataddewo road block bataddewo embeera eri ng'olabira ddala ya bunkenke abapoliisi babadde nga bali buli wamu ate no nga si kyekyo kyokka nga bayinaayina nga w'okyuka eno olaba omupoliisi ali mu ttambula wadde eno ng'olabira ddala omupoliisi ali mu kutambula abapoliisi abajaasi babadde nga bajjudde buli wamu ekintu ekiragira ddala nti omukulembeze w'eggwanga ali mu kutya. Mwoko kutya kwe kusindika abajaasi bangi n'abapoliisi bangi. Kaakati Robert Kyagulanyi ng'afuluma abawagizi be babadde weebali nga baliyo awo mu bitundu nga weebali naye nga tebanyega. Kaakati Robert Kyagulanyi ng'afuluma Top TV ng'agenda abawagizi be ne batandika okuwaga yoyo. Yoyo omukulembeze yoyo waffe nga bakola ki bamubabachiyaringa yoyo Robert Kyagulanyi. Kakati Robert Kyagulanyi ng'afuluma waliwo abaana bakwatiddwa. Mwabaddemu omwana omu ow'emyaka 18 mwana olabira ddala bujje myaka 18 omwana oyo nga poliisi emukutte olwo nno bagenda bamutadde mu kabangali n'abalala babiri nga babatadde mu kabangali. Kakati poliisi bwe balina we batuuse Robert Kyagulanyi n'agaana emmotoka y'okutambula.
N'agamba polisi nti abaana bwe mukutte bwe muba nga temubaleese genda bwe muba nga temubatadde emmotoka eno tegenda vva mu kkubo. Emmotoka eno tegenda kuvaawo. Jjukira nti Robert Kyagulanyi yabitegeddeko nti poliisi erina abaana beekutte nga tanatuuka wala kitegeeza abawagizi be babadde kumpimpi. Ate abantu ababadde bawaga abawagira Bobi Wine bangi okusinga poliisi, bangi okusinga banamajje, bangi okusinga bakumaddemba ababadde awo. Kati Robert Kyagulanyi yagaanye motoka y'okutambula. N'agamba bwe muba nga temubatadde abaana be mukutte sirina gye ndaga. Yarabbi eno emmotoka tegenda kuva wano. Robert Kyagulanyi bw'atyo yayimirizza emmotoka n'asigalawo wennyini. Kakati abapoliisi ne bagamba omanyi ne boogerezega nnyo awo abaana ne babaleka ne bagenda. Robert Kyagulanyi bw'atyo naye ne yeeyongerayo. Naye ng'olabira ddala buli awantu wonna waayita bugumu lyereere. Ng'olabira ddala abaana baagala okugenda. Ng'olabira ddala nti abaana bakoowu. Ng'olabira ddala ensi eno ekyuse. Mpozzi olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni abadde ng'anona empapula ez'okwesimbawo guno omwaka ogujja ogw'2021 mu kalulu ak'omwaka guno ogujja. Omukulembeze w'eggwanga yagenze okunona empapula okwesimbawo. Naye ng'eno Robert Kyagulanyi abapoliisi bakoze ki? Bamuli bubi. Nga bayinaayina buli wamu bagamba ono yeefudde ki? Ono yeefudde ki? Naye nga Robert Kyagulanyi yali mu ali bizi ali mu kulwanirira bantu. President Uhuru Kenyatta wa Kenya musirikale ziramu. Twabadde ne dikteta w'omukambwe nnyo gwe bayita Yahya Jammeh e Gambia. Adama Barrow eyajje mumuje mu bukulembeze n'akalulu. Adama Barrow musirikale ntuwabulidde. Kati tewanabaira wiiki. No, ida kiweze. Na iti zinawe na wiki bili. Kike Malawi, baje o dictator, ni basaho civilian president. Musirikale, neda. Sudani wanukuneiba hudi yafu. Baba dene, si general, nga Museveni weita. Oli, Field Marshal. Nga amini, nga bine, nevi tiba yabi Malawi, yabi amajia. Eh, kati, abamu jeko, baade wa sirikale? Kati echu, bachibate chisokola kundamu, oya galangu nyonyoli itia. Njega kutikeza bana Uganda, nchu vuhinza kuli mikono ya fe. Awe mula baba kute mundu, abo bachaliba fe. Abo abubu kawana fe, baganda ba fe, banyina fe, bababa fe, bakazi ba fe, bakodomi ba fe, babubu kawana fe, balo uzanga fe. Aba singo mungi zimbamanyi, tuwalinga na bomo ndongo, mudisco, tukuwe miziki, ngawe nagena mkuimba, noja kuridio station, olina agena mkomedi, olina agena mbulimi, olina agena msambo mpira, bagena kuweleza kwanga na bamba de uniform weyo. Era nabo bamanyi baasomesebwa baatendekebwa balina kugondera mateeka. Ng'oggyeko buno obutono obubiri busatu kubanga buva mu line emu ne President Museveni bo bafiirawo n'abadde ndabo omuvubuka akozesa sente za gavumenti okutendeka ba crime preventers ng'agamba we can kill for the president n'otunuli omuvubuka ng'oyo naye tebabulamu. So njagala okuzamba na Uganda amaanyi nti tugenda kulembera eggwanga lino nga tetuli kulembeza mmundu. Wabula nga tuli kulembeza amaanyi g'abantu. For the first time amaanyi g'abantu gagenda kukakanya amaanyi g'emmundu. Kuba bwe kitiibwe kibadde ebbanga lyonna. Njigiriza ebijjako empawalinga abaana baffe tubeere nga tetutraining aba house guard okugenda Bulaaya. No, tubeere nga tutraining abadokita nga Chuba bwetuwa abadokita nga naffe tugiwa abadokita nga buli munnayuganda afuluma agenze mu kitiibwa ate ng'agenda kuzza ssente empitirivu wano ewaka. Naye ng'oggyeko n'ekyo. I mean, tuina okutunulira abantu baffe tube empawalize tutya. Wano investment tuziwa investment opportunity tuziwa be Bulaaya tuziwa bagwira muna Uganda tusobola kubeera ngoli empowered nga local investor. Naye investor wajanga wa muzungu gubawa etaka eriobwerere gubawa tax holiday natasasula musolo
yakoze abantu bafe wakati mukubanyigiriza ate yakumibwa so abantu bafe nebira ifanana bwito so to broaden obo kugazia economic policy yafe chizo tutu alilona kulamba ate sinze nze kanze nje chikutotolera kubanze nga president mera just manager